Ekiro ekyakeesezza olunaku lw'eggulo poliisi yakutte Gideon Nabaasa gwe yasanze n'omulambo ku pikipiki ng'agupakidde mu kakutiya mu bitundu by'e Kazo mu ggombolola y'e Nabweru. Ivan Twinamasiko bwe babadde babeera mu kazigo ke kamu naye oluvannyuma yakwatiddwa ng'alowoozebwa okubaako ky'amanyi ku ttemu lino. We bwazibidde eggulo ebikwata ku mulambo Nabaasa gwe yasangiddwa nagwo byabadde tebinnazuuka. Kyokka olwaleero poliisi eyogedde byezudde ku mulambo guno. Omulambo ogwo twakizudde nti mulambo gwa mwami gwe bayita Kagezi Amon era abadde mutuuze w'ekyalo ky'Ekijanji ekisangibwa e Hoima. Kigambibwa nti Kagezi yapangisa pikipiki okuva ku kyalo gy'abadde abeera eky'Ekijanji Hoima era nga yavaayo ku Mande ya wiiki ewedde n'ajja e Katoogo w'abadde abeera ne Nabaasa ssaako ne Twinamasiko. Yali yagipangisa asobole okwevuga agende ku mu tawuni y'e Buseruka agule by'agula ate alyoke akomewo. Okuva nga musanvu yabulawo bubuzi ne ppiki n'agivuga mpaka e Kampala era yasobola okwegatta ku bano banne omuli Nabasa Gideon ne Twinamasiko Ivan. Poliisi ekakasizza nti ono yattibwa mu muzigo mwe babadde bawangalira. Mu kulondoola n'okwekebejja amaka ge basulamu twasanze omusaayi nga gusaabadde ruumu mwe baali basula ne tusanga engoye z'omugenzi Kagezi Amon ne tusobola n'okusanga omufaliso nga gwonna gwonna gubunye musaayi so ekitegeeza nti 100 ku 100 ono yatemulibwawo mu nnyumba. Ekigendererwa tetunnaba kukitegeera naye bateekwa okuba nga tebakkaanyizza mu ngeri emu oba endala. Aba kampuni enkuumi eya Afrisafe Security bakakasizza nti ddala Gideon Nabaasa ne Ivan Twinamasiko abaakwatiddwa abakozi baabwe. Kyokka bano bagamba bino okubaawo ababiri tebaabadde ku mirimu mitongole. Era ekyatusewo twakitegeddeko naffe babadde surprised nnyo kubanga ffe nga kampani tetusomesa bagaadi okugenda okukola ebikolerero ng'ezo. Tulina code of conduct ebaguidinga era byonna bye bakola nga tebali ku duty station yaabwe baba babikoze ku byabwe. Bano batubulidde nga bwe bagenda okuyambako poliisi mu kunoonyereza kwayo ku ttemu lino. Mu kiseera kino tuli mu kuyamba poliisi, tukolagana wamu okulaba nti ensonga zino n'amateeka kikolebwa. Ekirindiriddwa ye ddi poliisi lw'enaavaayo n'emisango gy'egenda okuvunaana Nabaasa ne munne na ddi lwe banaatwalibwa mu kkooti. Juma Kirya, NTV akawungeezi.